Buterevu nkwaniriza gwena neyunzeko amakya g'olunaku olwaleero. Amannya agange nze Trevor Online era nze n'amawulire agatali malungi. Waliwo abaana babiri abafudde ate abalala basatu ne bavaawo n'ebisago paka mu ddwaliro oluvannyuma lwa nnyabwe okubakakkanako n'abafumitafumita ebiso. Ekikolwa kino kyabaddewo ku ssaawa 10 ez'amakya g'olunaku olwaleero wali mu Kulungu Zone e Gaba mu divisioni y'e Makindye. Ebifaananyi bye mugenda maaso n'okulaba ye poliisi ng'egenda maaso n'okubeera nti enoonyereza ku scene kiki ekyaviiriddeko enjege eno eyaguddewo mu ggwanga. Gaba eyo twalabako kookero oli eyakakkana ku baana b'e Gaba abaali mu ddekka emu nga bwe twabibalaga gye buvuddeko, naye era n'olunaku olwaleero tufunye incident ey'ennaku ennyo mu ggwanga. So poliisi eri mu kunoonyereza ku bulumbaganyi buno eno omwafiiridde abaana ab'obuwala babiri, abasatu bo ne baddusibwa mu ddwaliro nga n'emmotoka eya Toyota Hiace oba gye wandiise drone yakumiddwako omuliro. So incident eno yabaddewo nga bwe nkugambye ku ssaawa 10 ez'amakya g'olunaku olwaleero mu kiro ekikeeseza olunaku olwaleero ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'omunaana olunaku lwa 2026. Nsinzidde ku Kampala Metropolitan Police bye yakafulumyawoko. Poliisi egamba housemaid yazuukusiddwa alamu wamu n'okukaaba nga waliwo abakaaba okuviira ddala mu main house. We yagenzeeyo okukebera ki ekigenda maaso yasanze abaana abato amabujje nga bayina ebiwundu bingi era naye n'akuba omulanga n'akuba enduulu. Maid yagguddewo ennyumba n'asanga ng'abaana bali mu kuboyaana n'ebisago ebiva mu kubeera nti baafumitiddwa. Khadija Daisy ow'e14 ye yasangiddwa ng'afudde mu kisenge kye. Howard Dalena ow'emyaka 7 ye yafudde ng'ali mu ddwaliro, yafudde ali mu kufuna bujjanjabi mu ddwaliro ly'Ensambya. Poliisi bwetyo yakatutegeezaako essaawa zino, wabula gwe wenna nga gwe mulundi gwe gusoose okulaba channel yange nga sinnagenda mu maaso, nja kusooka nkusabe olaikinge osubscribing ate era oteekeko akade kikusobozesa okufuna updates mu budde bwe mba nziteereddeyo. So nga tweyongedde mu maaso, abaana basatu abalala nga kuliko ow'e13, kuliko ow'omunaana ne kubaako n'ow'emyaka 5 bo baawonyeewo era ne baddusibwa mu ddwaliro gye bali mu kufuna obujjanjabi. Poliisi etutegeezezza nti omukyalo ono amannya ge ye Namayo Dorothy wa myaka 43 era munnansi wa Kenya yazaala bano abaana bonna nga we mbakusomedde abaakoseddwa mu njege eno. Era ye suspect naye lwakuba ekyenjawulo ekiri mu keesi eno naye asangiddwa nga yeetaddeko obuvune. Omukyalo ono omutemu naye yafunye ku bisago, yeetuusizaako ebisago wabula teyasobodde kubeera nti afa. Yaddusiddwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago abeere nga ajjanjabwa wansi wa security ey'amaanyi. So incident mbi nnyo oluvannyuma lw'okubeera nti twakava mu incident ey'eggaba era nga ne kino nakyo kibadde Gaba. Gye buvuddeko twafuna Okero Christopher eyagenda natta abaana abali mu daycare, ate olunaku olwaleero tufunye maama nga yassa abaana be ate abalala n'abatuusako ebisago eby'amaanyi. Emmotoka gye njogeddeko gye buvuddeko eyakumiddwako omuliro Toyota Hiace yo yaweddewo yonna. Poliisi ekitongole kya poliisi ekikwasaganya omuliro ekya Fire Brigade oba kiwandiise Police Fire Prevention and Rescue Services kyazze n'emmotoka ezikiza omuliro wabula nga buteerere. Abanoonyereza bagamba abanoonyereza aba recoverings akadomola ke bagamba nti kabaddemu petro ku scene. Kigambibwa omuntu ono yabaddewo ne petro gwe yakozesezza okukuma emmotoka eyo neggwawo yonna. Aba detectives abali mu homicide unit abali ku scene wamu ne fire and rescue personnels bagenzewo okwekebejja okulaba obujulizi bwonna saako n'ebizibiti ebyalekeddwa emabega kibayambeko mu forensic examination. Omubiri gwa Khadija ne Hawa abafudde gitwaliddwa e Mulago mu mochale okubeera nga gikolebwako postmortem. Poliisi
egamba efunye recorded statement efunye statement okuva ku muntu eyabaddewo oba eya reportinze incident eno wamu n'abo abalala ba eyewitness abayambyeko mu ba investigator okubeera nti banoonyereza ku bulumbaganyi buno obwabaddewo basobole okumanya kigendererwa ki ekyabadde emabega. Kizibu nnyo okusanga maama w'abaana nga yassa abaana be beyeezaalira, abaana 2 ate 3 ne bavaawo n'ebisago eby'amaanyi. Nga bwe mbategeezezza, omukyalo oyo Munnakenya ali mulago mu ddwaliro, wabula waliwo heavy deployment, tosobola kuva eri nojja mutuseeko obulabe nawankubadde ye yakoze ekikolwa ekyettima alina okuleetebwa mu kkooti abitebye. Keesi eno bagiregisterinze ku Kabalagala Police Division nga murder, attempted murder ne arson. Deputy Kampala Metropolitan Police spokesperson ngono yamyuka omwogezi wa police mu bendobendo ly'e Kampala ASP Luke Owesgire atutegeezezza nti okunoonyereza kukyagendera ddala maaso, wabula tebatubuulidde kiki ekyaviiriddeko obulumbaganyi buno, era tebalina nsonga yonna yankomeredde okubeera motive ya suspect yonna kyeyabadde. So katufune ku mutuuze agenda okuba nga atunnyonnyolako ebisinga ku ebyo bye mbawadde, naye nga mbajjukiza mmwe mwenna nga gwe mulundi gwe ogusoose okulaba channel yange, nja kusaba olikinge osubscribinge ate era oteekeko akadde kikusobozesa okufuna vidiyo zange mu kadde akatuufu we mba nziteereddeyo. Gange bampita Maria Sana, zibadde ssaawa nga 11 nesimuka mutulo, mbadde neebase nesimuka mutulo nempulira nga waliwo ebintu ebikoonagana nga mpulira ebintu bipaalika bipaasuka, neŋŋamba kiki kino, butyawo nenzigula ruumu yange nenfuluma wabweru, ngenza okulaba nga motoka erikwaka omuliro. Wembaddeko awo nendaba n'omwana ng'ali mu ddinisa ali kumpita ati anti ngenda okutunula ku mwana ng'omwana ali musaayi, ne mubuuza gw'obadde ki, naŋŋamba mami atusaze ffenna mu nnyumba, ffenna n'abannange bonna atufumise ebiso. Ne muddamu ne mugamba ye mami aliwa, n'agamba agenze, buti nze nenzirayo mu ruumu nenzigyayo ekisulumuzo kyange, nenzigya nenzigulayo ennyumba ennene nennyingira okutuuka ku ruumu z'abaana nga zonna azigadde, ebisulumuzo simanyi webiri, nga zonna amaze oziggalawo. Buti awo nenfuluma wabweru nentandika okukuba enduulu. Awo banneiba ne bakola ki, ne bavaayo. Ebyo byendabye. Omwana omu yekka ng'aliko ekiwundu wano, omu aye bano abalala sizzeeyo okubalaba kubifaako kuba nange amaanyi gamaze ne gampwamu nga sirina kutegeera ekiddako. Ngeze mbadde mu ruumu yange kuba eruumu yange eriko teri wamu nabo. Neiba ne bajja nenzijja ne baŋŋamba gulawo geeti, nendeeta ekisulumuzo kya geeti, ng'ekisulumuzo nakyo geeti ataddeko ate kufulu endala ze sirina bisulumuzo. Nenkuba enduulu neŋŋamba geeti agigadde, buti baneiba ne batandika okukuba geeti, okubuuka obubuusi okuyingira munda, okuyingira enzigi nazo nga ziriko kofulu, nazo ne bazisamba ne bayingira ne batandika okuggyayo abaana, ne motoka ebadde wano kumpi ne bateekamu abaana ne babatwala. Tofunye mukisa kwogera nayo, talina kyayogedde kyonna? Tewali. Emisana ki twabadde wano, nze simanyi oba kiki. Omusajja yazze, we yazze zabadde saa 9 n'atuuka, we yatuuse yasanze taapu eyo nzigule ey'amazzi nga tetumanyi nti omwana omuto agigudde, n'abuuza ani akoze eki agudde taapu. Ne tumugamba nti tetumanyi, kirabika mwana omuto. N'atandikira okola ki, okuba nga ali kuyomba nnyo, n'ayingira mu nnyumba. Buti abaana ne bafuna okutya ne badduka mu kisenge beggaliza. Nange ne ŋŋamba nange kangendewa mu ruumu yange, bino biringa ebikaaye. Buti ye mami n'aŋŋamba ati buti mwenna mudduka muli kundeka zekka wano ku dayiningi. Nze nti nange ngenze ewange. We yayingidde mu nnyumba era n'asigala ng'ayomba nnyo, era ne batuuka okwegwanganako nga baagala ng'oba balwane. Buti omwana omu n'akwata simu n'akubira mukwano gwa taata we, n'ajja. Musajja oyo we yazze era n'ayingira
ne babaako bye bayogeddeawo ne bakakano ne bafuluma bo ne bagenda ffe ne tusigalawo waka. Bwe twasigaddeyo waka nga tewali buzibu bwonna, buli omu agamba munne nti bannaye tukuliko olutalo luno, kino kizze kitya bwe tutyo ne biggwa. Buti zaabadde ssaawa nga 11 mami n'afuluma n'aŋŋamba ŋŋendako bbunga. Mutuusemu munda. Tuuse munda enzigi tusambye ensambye kuba zonna zibadde nzigale nsibe. Ne musanga. Bwe tuyingidde era tutuukidde ku baana, omwana asoose bwe tutuukiddeko nga already ayiise ebyenda bamufumise ekiso. Ne tudduka ne tufuna owookubiri nga naye afumiddwa ekiso. Ne tuuka ku wookusatu, owookusatu naye era bamufumise ekiso ku kisambi. Ne tubafulumya ebweru, tufunayo muzira kisa yazze n'emmotoka tubateekamu. Afumise bameka? Abaana afumise baana 5. Bameka abafudde? Omwana afiiriddewo Mityedire, mwana omu omuwala omukulu. Gwe tuteebiriza naye ayinza obutawona naye ali omu agenze bamututte nga embeera ye si nnungi. Amufumiseewa? Amufumise mu lubuto eyayise ebyenda. Then n'owookusatu naye omuto asembayo naye embeera ze si ze nnungi, naye Mukama bwe kira kisobose bakisa kya Katonda ayinza okukola ki yaba ayinza okutaasa obulamu bwe naye ng'embeera ye naye si nnungi. Omusajja abaddewa? Omusajja ffe tetumulabyeko era naye kumukujja otwekattako bamuyise buyisi teyasuzzeewo waka. Ng'olwo omukyala yaaliwa? Omukyala abadde mu buliri naye ffe twaduse n'abalwadde ebweru ne batugamba ate omukyala mwali munda. Okuddayo kunona okulaba omukyala era tumusanze mu buliri nga naye already yeefumise ekiso. Yeefumiseewa ye? Naye mu lubuto. Tulaba essatu ejjulibwa n'omusaayi, kitegeeza obasitudde ne mubateeka mu motoka? Anti era mbadde omu ku bantu abadde abayamba kufulumya bali abalwadde kubataasa tusobole okubanguya mu ddwaliro. Kati omukyala yo omumanyi erinnya? Omukyala simumanyi linnya. Sijja kulimba. Naye abadde neyiba wamwe wano? Neyiba wange. Kati gwe bakuyita ani? Peter. Bakuyita Peter ani? Wabuloko Peter. Wabuloko? Yes. Kati tweyanza webale nnyo okutaasa Peter. Si kyangu. Webale nnyo. Omusajja